Sokomomu. Ekitebe kya DP ku luguudo Balintuma kibugumiridde wakati mba nakibiina bakedde okugenda okunoonya empapula kwe banaavuganyiriza okwatira ekibiina kino bendera ku bifo by'obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Wano abamu ku babaka abaasigala mu DP okuva mu bendobendo ly'e Masaka nga bakulembeddwamu omubaka omukyala w'ekitiibwa Babiri Kabanda, omuwanika wa DP Deo Kingi, ba minisita Florence Nakiwala Kingi, Jude Mbabali ssaako n'abalala. Bano wedda buli omu awaganga DP bw'ekyalina embavu ez'amaanyi okuvuganya mu kalulu akabindabinda. Tuzimbye brandi ya DP okumala akabanga era ssebo tulina okukkiriza nti y'amaanyi weekiri bajjajja baffe bakikuumye kye kimu ku bibiina by'obufuzi ebisinga obukulu mu Afrika. Kati bwe tukivaamu tuba tukikoze bubi ne bajjajja baffe abaatwesiga ne batugulumminga tuba tubakoze bubi. Bano bagamba nti bosi bakukyukakyuka olw'embeera ey'ebyobufuzi n'omuyaga oguliwo mu ggwanga mu kiseera kino. Sobola muyaga kunzu zeeno kunzi zeeri omusajja omukulu nganze bondaba wano nti ugenzire eno nzire eno ng'atalina mirandira n'olwekyo nze nnyina emirandira. Kinsimbudde na Democratic Party. Ekibiina Masaka, ekibiina ky'abajjajjaffe kye baalwanirira tekisobola kufiira mu ngalo zaffe. Abo be mulaba batalaatala be babalowooza nti omusana bwe gwaka ennyo enkoko esobola okubiika amagi amafumbe. Twakikyukakyuka tabeera trusted. Tusobola kumwesiga mu ggwanga ne mu nsonga zonna. N'olwekyo obutaagala kukyukakyuka kwe kubeera nga nnyina okusigala mu Democratic Party paka last. Abantu nsanvu be bakakasiddwa okubanga baakajja empapula okuvuganya ku kaadi ya DP so nga ababaka ataano be bakajja empapula okuvuganya ku bwammemba bw'ekibiina ku mitendera egy'enjawulo ssaako n'okujuliza ebifo byonna ebyaba baayabulira ekibiina gye buvuddeko. Ku bubaka bwa Parliament olwaleero lwokka nga nsanvu be banoonye foomu abo abaegaliza ebifo by'obukulembeze ku lukiiko olufuzi olw'ekibiina NEC abaweze nga 50. Okulonda kwanaakwatira DP bendera kuba pulezidenti kwa kubawo mu ssabbiiti bbiri okusinziira kakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina kino. Wayo ssemateekawo yasalawo nti party president yeyeesimba ku bubaka bwa Parliament. So badelegate baba bamaze okusalawo oyo gwe balironda era mu ngeri y'emu yabeera flaga bera w'ekibiina. Okusunsulamu ababaka abanaakwata kaadi y'ekibiina mu Parliamenti kwa kubawo oluvannyuma lw'okuva mu ttabamiruka w'ekibiina asuubira okubaawo nga 10 okutuusa nga 12. Ng'esuubira okubeerawo okuva nga 10, 11 mpaka ku 12 omwezi ogw'omwenda. Okususulamu abagenda okukwata okukwatira ekibiina ticket ku bubaka bwa Parliament kujja kubeerawo mu bbanga lya weeks 2 nga tuvudde mu delegates conference. Zubairi Lwalira ne Yamoni Kitamirike, BBS TV Faina, Gambuuze mu ddiiro lyo.